Mukama tukusinza tukusinza kwamba omwesigwa era oli bulungi Mukama ddala ddala kityo okutwalira owalingako Mukama owakwagala kwanga kifatu n'omuntu omwesigwa ffe baani okwagalibwa kufuna omuntu owamwe Mukama n'oleka ebitibwa mukulu n'osindika omwana wa Yesu naye tuli Mukama okubeera nga tukwirira laba tunaazuukira mubako kubanga gembanyi nga ffe kafuna omuntu omwesigwa bwekituubira ffe era bwomulongozi kafuna omuntu omwesigwa twala ekitiibwa twala mutendo kafuna omuntu owamwe Mukama Taata Yesu tulize maaso go okusinza n'ebiweebwayo kafuna omuntu omwesigwa Mukama Taata Yesu tubiwaayo twolo kafuna omuntu omwesigwa Mukama Taata Yesu bisiime Mukama n'onya akalusa kalungi maaso go Mukama kafuna omuntu omwesigwa taata kafuna omuntu weebyamushamu kino nga batukeme n'emwe byekumi n'ebiweebwayo byaffe Mukama kafuna omuntu omwesigwa twewuda tukulira ebituyeeku kafuna omuntu omwesigwa gwolina ekisumu n'ekikulawo kafuna omuntu owamwe Mukama Taata Yesu Yesu Kristo bwe yafa n'alwana najja n'ebisumuluzo ebikulawo buli lukiwona Mukama kafuna omuntu omwesigwa taata kulawo buli lukiwona olwadde lwegadde kafuna omuntu omwesigwa olujja olw'emikisa Mukama Taata Yesu olujja olw'okulabula kafuna omuntu owamwe Mukama olujja olw'obufumbo kafuna omuntu omwesigwa olujja olw'okuluziiba Mukama olujja olw'okulabulana kafuna omuntu omwesigwa taata w'omukisa abakazi n'abasajja Mukama kulawo enzikiriza kafuna omuntu omwesigwa weeragenda oli Katonda wawe kafuna omuntu owamwe Mukama Taata Yesu leka bakulaye Mukama naleka eri obulamu bwabwe kafuna omuntu omwesigwa naleka amaka gaabwe kafuna omuntu omwesigwa naleka okumenyewo gyabwe kafuna omuntu owamwe Mukama Taata Yesu abagala promotion Mukama zireete kafuna omuntu omwesigwa naleka eri abaana baabwe kafuna omuntu omwesigwa bayogera mu kyalo Mukama nti abaana baffe bagenda kubeera nga basomesebwa kafuna omuntu omwesigwa taata basomese Mukama taata gabirira Mukama sente z'obugabizi kafuna omuntu omwesigwa eza school fees kafuna omuntu omwesigwa tene okukwawatalikwo Mukama kulawo bwoli luki bwonna olwadde lwegadde kafuna omuntu omwesigwa tutambule nga tuli buwanguzi era Katonda ya Mukama kafuna omuntu omwesigwa tutuwangudde oyo Kristo atuwamaanyi Mukama kafuna omuntu omwesigwa leka tulabe ekisa kyo tulawo obulungi Mukama leka obulungi n'ekisa bitambule nako Mukama nakuzaniza obulamu bwaffe mu linnya erisinga amanyi gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe. Hallelujah.